Ng'omukolo gw'amatikkira gutegekebwa okubaawo ku lunaku olw'omukaaga, abantu bangi bali mu lubiri okuyooyoota ekifo awagenda okubeera emikolo. Tusanze bayoyote ekifo kino mba tutegeezezza nti bakikola okusobola okuweesa omukolo guno ekitiibwa. Emikolo gigendagenda mu maaso bulungi nnyo, buli muntu akola bulungi ng'ayagala emikolo gibenga kyekyo. Buli muntu akola butaweera okulaba nti olunaatuuka olw'omukaaga ennaku z'omwezi ssatu mu matikkira g'omutanda nga buli kimu kiwedde. Kamera zaffe zituuse kawazimbibwa ekituuti awana tula Ssaabasajja. Tuli mu kukola ekituuti tugenda okutuula na mulondo ya Ssaabasajja naye kwagenda okutuula. Tukikoze n'omutima kuba tuli basajja Baganda, kigumu nga Buganda bweri ngumu. Twagala kuyooyoota ekifo kibenga kyekyo ekijja mutanda n'Obuganda. Bangi bakyagenda mu maaso n'okuteekayo ebyetaagisa omuli tenti n'okuteekayo emizindaalo. Buli Muganda, buli Munnayuganda ayagala Obuganda aveeyo gy'ali ajje asanyuke ajaganye ku matikkira ga Ssaabasajja. Ronald Kakoza yakusakidde eggulire lino Crowkid TV.